Abutere Failus exclusive otusinzira okubanga tukuweereza wakola kyamagu ya subscribing omukutu gagadde wetusinzira okubanga tukusembereza ensonga semasonga anewekanyo banola bice bitambula oba ebigenda maaso mu ggwanga lya Uganda wabula ngate mugenze nagwo mu kaseera kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo ko ate mu interview emu ng'amaze okubanga afuluma eggwanga lya Uganda mu kifo kyaganya okubanga temunange ayogera wabula ate yavuddeyo n'abeera ayogerako ane bannamawulire ab'omukutu ogwa BBC angabo gendo kubanga ensonga zino ozekanya bibayogeddeko byonna biki bibakonyeko byenkwetikidde ngabo gendo kubanga temunange obiraba banji babadde bebuuza yate munange ali mu kitundu ki ali sefu embeera akijagenda okubanga akwasaganya kikyagenda okubanga azaako wabula ate ambikwetikidde ogenda kuba obiwulira mu ddoboozi lye ate munange ng'abuuzibwa kajojojo bibuuzo mu mbeera ate munange yonna gy'ayitamu ne gyazenga ayitamuko emabega mu myezi oba mu bbanga erya emyezi ebiri kale no video liking oba jenkonyere muko kigalo esobola okubanga etambula abenjawulo basobola okubanga ate munange bekkanya ku bubaka nga buno bwenkwetikidde mu kaseera kano bwenyinza okugamba nti ate bwa muliro ku side eno ajukira bulungi ate munange okuva olwe yasalawo n'abeera nga afuluma abalyolyomi bo babadde bangi nnyo abajonkeze babadde bangi nnyo ku side zeno ane musajja mukulu golaba ku screen yawo mayinja ate munange awe yaviirayo n'abeera nga asalawo mbwe ate munange naye ayabye ebyama ebitambulira nga byatambulira masekatige ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula ate naye mukwetikidde era ogenda kuba omwekanya era ogenda kunzikiriza soke nkugireko kateeke kano nga sinaba kubanga kuba ku interview eyatambulidde wakati wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange ne interview ow'omukutu gagadde ogwa BBC gwoyinza okubanga oyita egimu ku international ate munange media egyenjawulo gitambulira mu nsi eno yonna kale no mu kaseera kano nsobola okugamba nti ate munange musajja mukulu ye ensonga azitambuliza ku international level era nga bwe yasalawo n'agamba nti kakati agenze okubanga ayengaginga n'abo baasuubira bayinza okubanga ate either bakwata musajja mukulu ku nkoona oba ate munange bateekawo embeera ey'emirembe oba eya demokrasiya etambula obulungi mu ggwanga lya Uganda zikiriza nsooke nkugireko katambi kana ate munaaka musajja mukulu ate munaye Ronald Mayinja ye bamutabukidde bamusabudde ebyama byavuddeyo byonna byabadde ayogera ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kaseera kano osobola okugamba ate munange yejjusa wabula sooka olabe katambi kana ate okomewo ankuweko full interview ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu na biki bye bayogeddeko ku side zeno kiringira kulira kasoli ku toyi okujja interview ku Mayinja n'okusanga ow'amawulire Mayinja oyogera ki ku kino Mayinja bakyamujja ku interview kati agambe ategeera simuvodde gwoyinza omujja ku interview twogera amazima kale tugeze omaye bagamba tuvoora tuvuma bwetuya ku mikulu twogera okoze omukolo Mayinja oyinza omuwa obwakyamani bw'omukolo igamba ye banedda abuterevu ensonga ezo nga bw'oziwuliddeko omusajja mukulu ate munaye ng'ategeeza nti Mayinja ye tetusobola kubanga tumuggyako hadithi ogenda kuba obiraba muliro gwe gwakidde ku sayidi zeno ye mu kaseera kana asobola okubanga ate ayejjusa era nga bwe nkutegezezaako mu ntandikwa wabula ate nzikiriza tuyingirire interview ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bujjuvu osobola okubanga ogiwulira osobola okubanga ate wekenneenya n'okumanya biki bye bayogeddeko biki ebyamubuuziddwa engeri gye yabizeemu na biki ate munange byasuubira okubanga akwasaganyiza eyo gye yawaŋŋawukidde oba gye yafulumye n'abeera ng'ate agenda ku sayidi zeno osobola okugamba nti ensonga zo ziralikiriza ab'enjawulo okusinziira ku biki ebyamubuuziddwa n'okusinziira engeri gye yabizeemuko wabula ate nga sinaba kubanga mukuwa nyongera kujjukiza nti g'omuzadde akyanoonya wawo osalidde okubanga otwala omwana wo aba Xavier High School bakugamba nti basaale nnyo mu mbeera okuba nti munange beeteefuteefu naye okuba nti beetegefu okuba nti omwana wo bamubangula on'okumukenkula mu masomo gonna aga new curriculum basomesa batendeke akali n'omwana wo mutwaleyo mu ssomero likyasinze mu district ennambirira ate era nga ne ku mulundi guno bwe bakyasinze mu bibuuzo byonna ebyakamalirizo ebyakomyewo oba rizaati zonna ezakomyewo aziraga bulazi nti bwe bakya rankings oba bwe bakyali ku top rankings ziri azoyinza okuba nga oyita eza waggulu kale n'omwana w'omutwaliyo tosobola kubanga wejjusa okujjawo okuba nti okumawo okubanga webaza biki bye bagenda okubanga bamikwasamuko ku sayidi zeno kale nno nga bulaba ku screen yawo the Uganda opposition leader tells BBC he fled abroad fearing for his life His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ekifaananyi kyera nga bw'okiraba ku nsonga ezo kale no mu kaseera kano eddoboozi lye lyenkwetikidde biki bye bayogeddeko interview yatambudde etya ku sayidi zeno soka owulirize katambi kana ate munange atusooke twekenneenya biki His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byayogeddeko na biki byatambulidde mu interview eno. Yes, I can confirm that I'm outside of Uganda.
an amount of danger, at least out of reach of the Ugandan regime. Can you tell us where you are? I cannot reveal where I am now, but I will be able to reveal in the coming hours. I see. And just to akatono nnyo yavuddeyo n'abeera nga temunange abuuzibwa nti can you tell us where you are kwe nagamba nti I cannot reveal wendi mu kaseera kano wabula ate mu ssaawa eziddako oba mu kaseera akagenda okuba nkaddako maaso awo ajja kuba ayogera waali ewatuufu. ajjukira bulungi nti abadde mu ggwanga lyattu Uganda era ng'ali ku dduka oba ng'aliira ku nsiko nga kitegeeza nti abangi tebamanyi waali watuufu. era mu kaseera kano bwe yagenze oba bwe yafulumya eggwanga lyattu Uganda avuddeyo n'akakasa nti tanagenda kwogera mu kaseera kano waali wabula mu kaseera akaddako maaso ajja kuba ategeeza Uganda n'ensi yonna lwansonga ate munange BBC yabadde mubuuza osobola okugamba nti specifically yabadde tebuuzibwa Uganda bokka wabula ate yabadde ebuuliza ensi yonna okumanyawa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yafulumye ate munange yagenzeewa. ensonga zino waliwo omusajja mukulu ate munange wa kibiina kya National Resistance Movement yavuddeyo n'ateekawo embeera egamba nti musajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omupiira gwacanga gwo gwakulumya ab'enjawulo emitwe lwansonga nti babadde wano mu ggwanga lyattu Uganda nga tebamanyi waali wabula ate era yafulumye tebamanyi waali. ngenda kuba mukuwako maasa wabula ate akatusooke tumaleko interview eno osobole okuba nga ogyekkaanya ate muna okomewo otwengereko n'agaliro mu butongole. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.xavierhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. I cannot talk about my family right now, but my family left long before me. Okay, so you're all out. Yes. I see. I will speak more about this in the coming hours. Okay. Now, the President and his son have been very clear, particularly the son, President Museveni's son, has been very clear about what he wants to do with you. He wants to kill you, he says. What sort of fears did you have of the security forces as they were chasing you around Uganda? It was clear that the regime wanted to eliminate me. And that is what General Museveni has always wanted to do and has tried many times, including when my driver was killed in Arua. Only that his son has made it clearer without any filters. I know that even if I'm out of Uganda, I am still not safe because I know that I'm being pursued. I'm being pursued by a regime that has everything it needs. A regime that is also able to, pursue its political enemies wherever they are. Right now, as we speak, I can claim that I'm safe, but you can imagine how hard it was for me knowing the relationship that General Museveni has with all the neighbors around, Just to explain what you're saying that President Museveni's been in power so long, he has good relationships with a lot of neighbouring countries that could turn you in, please. Yeah, you have seen it many times. However, I was able to make it out. I can confirm that I was able to make it out using one of the big countries around, and we also have a network as NUP. We have a network of comrades in around countries that made it possible for me.
and NUP think the National Unity Platform your political party? Yes, please. Can I ask you, I mean, you've been a very successful person. You've obviously got money. You don't need to do this. Why are you doing it? Because there's no option. Because the money does not mean anything if I am not free. You know, there's nothing like a rich slave, especially on your own land. You know, it does not make sense for just me to make it out of the ghetto. You know, when I was living in the ghetto, we used to say we work hard not to leave the ghetto, but to make the ghetto a better place to live for everybody. Everybody has to be alright for me to be alright. That is how it works. All these countries that we are running to, it does not matter how rich or poor you are, but think if the systems work. I want to live free and to see my people free. You, when you left in the last few hours, have said that you've nominated and named your deputy to take over the presidency of the National Unity Platform whilst you're away. You said this is a temporary absence, but whilst you're away, you've named your successor, as it were. Are you afraid about their safety? Of course, we are afraid for everybody's safety. I mean, my deputy president, who is now going to be in charge of the party, has just left prison. She was abducted a day before the election, and she was held in a military prison for almost 2 months. So she just got out of prison a few days ago, but she's always up and ready to take the challenge, and I'm so honored to be working with her. And she'll be guiding and leading on ground while I'll be guiding and leading from wherever I will be. Ensonga ezo nga bw'oziwuliddeko osobola okugamba nti musajja mukulu ate munnange yabadde muwendule mu nsonga ez'omu ate munnange tukusinziira nti yavuddeyo n'abeera nga amwesibako amunnyonnyola waali ate munnange amubuuza biki ebyo yinza okuba ate munnange ogamba nti bye bimukwatako obula ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agaana okuba nga abyanja oba n'agaana okuba nti munnange ng'abyanika eri ensi ebikwatagana ku ye waali engeri gye yafulumyemuko bannayuganda bayinza okuba nti munnange agamba nti be bamuyamba okusinziira nti okufuluma ate munnange naho kwali kwa mbirigo nawo family je eri wabula ate bina n'agamba ntagenda kubanga abyogera mu kaseera kano wabula maaso awo ajja kuba avayo asobola okubanga atuusa ensonga ez'enjawulo ntegezezaako ate munnange ebyo byennyini byowuliddeko mu ntandikwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba tasobola kwogera waali omusajja mukulu wa kibiina kya National Resistance Movement yeewuunyisa engeri gyakwatamuko ensonga ze yavuddeyo n'agamba nti amazima omusajja ye yabasinga omuzannyo guno era ye game changer owa politics atambulira mu ggwanga lyattu Uganda yavuddeyo nabeera nga ate munnange ahakasa nti abadde wano waka nga tamanyikiddwa waali wabula ate era yafulumye tannamanyikibwa waali His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asooka olabe katambi kana ate munnange musajja mukulu okomewo nkweku biki ebyatambulidde Ronald Mayinja bwe nakulazeko mu ntandikwa mu kaseera kano yenge ebyamate munnange byavuddeyo dda ebihakasa nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ajjonkera bwabwerere abula ate tebalina adiithi gye basobola kubanga ate abamujjako ku side eno. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange Yozefu Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Robert Kyagulanyi nga bwe nabagamba atuzanya mind game changer kubanga oyinza okukiriza ngu tali mu ggwanga kubanga bweba yabeeranga mu UN conference UN neteekako
mu Geneva Conference neteekako bye yali codings ngalimu nowa Geneva Conference nalaga ngo ayogera naye live. Bani bakola nabo. Bob Wine sawa zino character zakozesa akozesa character za Mossad ne Iran ngabura baba Iran kubanga narabye Donald Trump agamba mwegendereze aba Iran basindika wano babachi erinya limvude mu mutwe naye befura ngo bali mu buduka batambuza bunyebwa bali awo naye byadara Bairani bajada mu Amerika musubire kubabomora nagamba oja kuraba njogera bigambo ya Donald Trump president wa America ba driver ba basi baja kusura zibasi zigwe kati ne Mossad kyekora kubanga eyaronkoma ebikogwa bya Amini Dada yali mukazi mu Israeli aliye Masaka alimana kulima naye Mossad wa Israeli kati ana ali mu system ya tracking ne jama mu system za government tiweka oyatude ku machine ezo kwabo basatu eyo office ba officer ba mayinjabo kubasatu waliwo wa Bob Wine kubanga narabye encoded live ya Sara Birete ku live ye ni wajawo omusirikale wa UPDF nagamba mama yongezamu muongezemu neyo tujeno tubawagira netusobola kuvayo bulwatu Abuterevu musajja mukulu ngabo mulabyeko ate munange ye amwita game changer His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatyo bwakwasaganya ensonga ze akalatira era nakakasa nti musajja mukulu wa National Resistance Movement nyo wabula engeri gyatwala muko oba gyakwata muko ensonga ze osobola gamba nti ate munange azirabira kuludda lwandiise olwenkanya ngeri muko obenda lwansonga nti assessing nga talina ate munange ludda lwayikubiddeko nga bolabye ku nsonga ezo ate bwazitusiza ku side zenu wabula nga ate ebikyatambula ku ludda lwe lumu mu kaseera kano omusajja mukulu gwe nakutegezaako Ronald Mayinja ate munange ensonga ye ezamutabuseeko dda yavaayo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yakafuluma bwati eggwanga lyattu Uganda olunaku lwennyini lwe yalangirira nti afulumye n'abeera nga ate munange ayabya ebyama n'agamba nti musajja mukulu ate munange yamuyisa bubi nnyo yamutundako ne kadi ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga bwazikwasaganya ku side ye ate munange teyali nnungi wabula ate ebivuddeyo mu kaseera kano osobola okubanga weewuunya ebitambulira ku musajja mukulu kansuke nkugireko ku kateeka ate munange yava n'abeera nga aguza bannayuganda wabula ate okomewo nkuwe n'amazima agazuuse akwebyo byabadde ate nga ayogera ku side eno oyagala nkugambe mazima oyagala nkuwomeseze male bulungi njagala mazima nga bwebadde ogatulambika kakati muganda wange oyo Kyagulanyi kuba nsagala kugamba bino bya pulezidenti wo pulezidenti wange yes yatunda kadi yange yes nga bino ebirala mwenga nekigambo kutunda kadi nga temukikola ki tetukiwulira temukimanyi yes nagambye nti oba toyakunyiga towulira emboozi eno nkomaawo nandi tata weyongereyo mbadde sibiwuliranga kaate ebyo tutuula ku Sheraton teri kukonjera ni musajja mukulu tutuula ku Sheraton ngamba muganda wange oyo muga bwe tuba bakugenda mwami Kyagulanyi bwe tuba bakujjako mu 7 nga tetugenda kubanga ba political jokers tewesimbawo 220 mu muki mugumu ogenda kwesimbawo 220 mu kaga tugenda kuwangula ani kujja kongo ndi political joker naye 220 mu gumu njagala tutagetinge tukube meya wa Kampala Elias Lukwago ofuuke meya ompuliriza nagambye towulira byotagala kunyiga senyiga yeyongera nga mugabo onafuka meya mu Kampala kigenda kuwe nefuka meya nengo sigadde oyimba kigenda kuwe enkizo gende embalala
kigenda kuwa enkizo okugenda mu America Abu Dhabi wawa naye nga gujjanga meya era ng'omuntu bw'akulaba agamba wagenze kusakira kibuga naye ng'ekiro osisinkana abantu b'enkizo abanaatuyamba mu ki naffe tujja kusiga tuyimba naye nga tulina munnafaani meya ng'akalulu tukasabira wansi kaakati bwe tutuuka 2026 era abantu balage nti ojja kuba meya jjayo bujja kaadi bwevunga bwe wagijjayo ku bwemupi bwevunga tikisuubirwa oyingire bwaki bwa pulezidenti bano bojja okuba ngoyiseemu eyo simanyi meya abadde atuyimbiramu abawa bagenda kuweesa fujjo bagambi bannange obimubuulira nga muli babiri tetuli babiri twali abantu nga bataano twali mu meeting abantu nga bataano nzenzeko eyakyukako muganze sikwagira kujja 20 mugumu kubanga Museveni musirikale bw'oba onomukuba oba ne pistol either gijjeyo omukube oba togijjayo tokola bwoti n'okola ki nozaayo bw'ojja nozaayo agenda kukola ki kukuba nze nga njawukana ku ki olukiiko bakirisiivinga batya ng'okyogedde bakirisiivinga kakati batandika obukuukulu bwabwe baga nti akasajja kazalawa akasajja okalabye ezzalawo nti mutima omubi tekawagira ojje wamma otuuse kola ki jangu yesimbawo bwe yesimbawo yeetaaga ssente kati mu kwagala ssente zino zivuddewa waliwo abagula ebifo mu bifo ebyasooka okutundibwa mwalimu ekyamayinjaani Ronald eyazalawa abutereevu yavuddeyo nabeera ng'ategeeza nti gwe musajja wo oba nkuwe ate munewe muyita pulezidenti wammwe bw'atyo bwe yatuusiza tteeka ye wabula ate sirina kye nsobola kuba nga nkuddiramuko genda kunzikiriza nsooke nkugireko ku mazima ate agaazuuse ku nsonga zino nga kiraga nti musajja mukulu ate his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yayiirawo nnyo omusajja mukulu ono Ronald Mayinja omubiri wabula ate ng'omuganda bw'agamba nti gw'owonyegere ate munnange yali kusambya musajja mukulu kyennyini ate kye yamutuusaako ku sayidiza eno nga bw'ogenda okuba nga wekkanya wabula ate nga sinaba kwangambye kuwa nyongera kujjukiza nti Sheikh Ashraf Dembe enamba y'essimu gy'olaba ku screen eyo ate munnange akugamba nti tobeera mu kubonabona tobeera mu kubundabunda na bizibu byanjawulo genda yasooka beera nga ate munnange akusomera ku dduwa mu kisibo kino ekiri mu kuggwako edduwa ate munnange esobola okuba nga yanukulwana nnyo akale notuukayo asobola okuba nga akujjanjaba ebizibu byonna byonna ebikusumbwa mu bulamu bwo ebizibu ate munnange ebikusaataganya mu mbeera okuba obulungi agenda ate munnange asooka beera nga akusomera ku dduwa kitabo kitukuvu kulangira kwesa obulamu asobola okuba nga abugonjoola mukoneko ne ku namba y'essimu gy'olaba ku screen yo ajja kuba ate munnange akunyonnyola ebisingawo musobole okuba nga ate mukolagana obulamu bwo asobole okuba nga abuza mu nteeko ogenda kunzikiriza ate munnange nsoke nkulekere ku nsonga zino osobole okuba nga ozekkaanya ezatambulidde ku sayidi ya musajja mukulu ate munnange Ronald Mayinja ye nga bamwabya okusinziira ku biki bye yavuddeyo nabeera nga ayogera ku his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wekumire ku mukutu ng'olaba ensonga zino video gilike oba gikone mu kigalo sessonza abeerawo mu kubanga ensonga nzikusembereza in your comfort zone osobola okuba nga oziraba wekumireko tukomawo n'amalala mangi nnyo mwamutwalayoko lwe yayambula enkofiira musoke mugenti bamuwadde yeedi mutwe sefe babiri ffe twagenda ne twegayirira principal n'asooka n'agaana n'atuga omusajja si munywevu olwo nga yeegattako eno mu NRM naye ntumuga omusajja akoze eki alokose nga tannayimba muzeeyi ne tumwegayira ebbanga dde paka yagamba mumuleete ne batuwa lwakuna essaawa emu ey'okumakya nemugenda 11 nali ntunula otwala musajja emmoloka yange nagireka mu kikomera ewa Mukomayinja nze namuvuga n'envuga eyiye n'atuula wano kuba mwami Kayemba ye twamusanga mu maaso Kasangati nga nze muvuga ebyaliyo sijja bya olukiiko lwalimu nze Honorable Kayemba mwami Mayinja ne mwami Kyagulanyi bantu bameka bana namubuuzanga ebyaliwo bye nnyinza okwogerako nga soogedde biri byakyama mwami Kyagulanyi yagamba Mayinja nti mu bantu bempa ekitiibwa naawe okimanyi nkikuwa kuba twava eggomba ffembi ekirala nga mu music ne mu bya byonna nkulabanga mukulu wange mu byonna byenkola namugamba okimanyi bulungi mpa mukulu wange Nyanza ekitiibwa mulabanga kitange kuba yampeererako nagamba mpa yaweki ekitiibwa namugamba Mayinja okimanyi bulungi nti nakozesanga ku njaga nga nkyali mweri embeera yaffe ya ghetto
Namugamba mu kisaawe tewaliwo banzigisiza muti gwange nga ngukoleza naye amugamba emirundi omanyi gye nakula ngo ojja naawe nondabanga nteeka wansi n'enjirinya kubanga ojja okumbuuza kubanga tojagala nkuwa ekitiibwa n'agamba n'olwekyo nga tuvudde ku bino byonna wanjiwa nnyo wamenya omutima abandabye kati naye mmwe basatu mmwe bendabanga ojja n'enjirinya n'amugamba